kyogere okulisaayo ate mubaka buli obusoose okuva mu bannaffe ab'ebyenjigiriza kakati ate tuzze wano mu bannaffe aba Airtel bakugamba nti the smartphone network ogwe mukutu ogukyasinze okuba nabuwagizo bungi ate era n'okuwagira bannayuganda nga gwo mu bwagwo n'olunsonga eyo olwaleero twongera okubuuzaako nenkwebaza gwakyagyekomiddeko nga mbaddeyo ta TV Tukole mu kanyumiro kano akatwogere era mu pulogulaamu eyagoloka Tukole tugenda kwogera ku nteekateeka eya of course eya Uganda needs more. Needs you, yes, Uganda needs you more of you. Uganda needs more of you. And take a take on a jidaba koko mkatareke nakawa. Yes, na jidaba yokonga, bajitongoza, is gende zitambula. Of course, gende duwa mokulaba anti, yambe tia omuntu gwa kwesa technology. Gumuntu gwe muna Uganda kwesa technology. Obomu team, yes, technology, chechigame chinyizo kozesa. Okutumbula, chitundu cho. Of course, wetugeno tambula. Mugana wange, Bridens ndibwami yagenda tubulira ku nteekateeka na yongero jela beﬁtting era tuze tujira bokuvadira mu mwezi ogwo kusatu nga bajja bagitambuza naye twebuza munayoga naso kwebuza tuuse kucheri ku mutindi akiba mu inache inache tuuseko olwalero amanya gange ntuwa Bridens ndibwami na nkola ne Airtel nga business manager okay. Mbade soko kwebaza aba wagizi bafo tuwagira tumwelerawo eleno campaign jitwatandika mu gwo kusatu ya you needs more of you tunulidde okulaba nga tutumbula abantu abetadde mu nkozesa ya technology okulaba nga bayamba communities zaabwe okuvaayo jituliko je tukyagenda maaso era mu bbanga lino tubaze nga tutambula ebyemyezi esatu tufunye stories kumi satu sofa bana Uganda bangi baje jumbide nyo ne bakibeeramu ne batu submitting their stories ne tusunsula muko ezimu ezili ku mitimbagano egyenjawulo selector TV stations ziraninga mwezo obaka mugenda mu bulaba kati tuyina wonga ensibuko your story mu ezaita mu kuzebasa aha ensibuko eyo es eyo sako eyamba abantu okulanga beewola abasevinga nga bakozesa muki mutimbagano waliyo jaguza jaguza eyo yabana abalunzi abalunda ebisolo eba empowering okulaba nga bakulakulanya business yawe y'obulunzi then tuyinayo ne wa bibi pads nabo bakozesa technology y'okulaba nga basomesa abaana okukola pads n'okuzidistributing in different pads nga bakozesa mitimbagano yesebo yesebo okay munnayuganda aliya wasu yandibadde yebuuza kati omaze okutunyonnyola nemuzaako ki bamutindira kyoguddako buli story gye tufuna tugiteekayo ne mubeera nga muji voting ako oboku voting ate chimuruganda okulonda yes mulonda ko ine mulonda ko story na be sinze so kati zinesa tuzeziroze tukola chi zeziroze bali mukulonda ko era enabe sinze ejagenda kumutendera okukola chi ogudda ko mulala yesebo okay. Voting osobola kunyiga *162# okulonda yesebo okulonda kunyiga *162# no following up prompts okay yes, okay echo kirungi naye of course oso tuja ko project eno project business satu isoka yesebo nati mbadde nkugambi waliwo ensibuko ensibuko zitubude ensibuko jaguza ne wa bibi pads yesebo umulabi wa formulunji yeta go kumanya olondo te jitubuda anyiga gun anyiga sta demoje oji emphasizing onyiga *162# nolonda ko ku story nabe kusinzo kusanyisa jobuli ajo yagala okuwagira edde ku mutendero oguddako okay chiri enteka teke no muntu asobola okwebuuza nti eri Kampala eri waffe Butambala eri Luddawa ngawe twatandikira tuyina story omwana alidira oba wamwe abakoye ya developinga ka hand wrist gadget akasobola okumonitoringa abakyala bakazadde nga ali lubuto kati chovola bakati kiri mugwanga yonna chi ya Uganda yonna yesebo okay mukyanirize emboze endala yesebo tukyanirize emboze endala era gwa tulabawo genda ku mobile site ya fake mobile site ya fake www.airtel.ug/ug needs more of you
bajja karaninga awo onyigo obogende ngo onyiga okwesa SMS 162 ngo syndicate story yo obokube 162 story yo ojisome yesebo eri eri yo yeka ine simu ya smart bweti ne da sebo chovola batuina ne SMS njo solo weleza SMS okwesa akasimu kwa katono yesebo okay oso tu ayuke bigame bilale bidatinga bidatinga ebiye kusa kwecho mbakungu laba na Uganda mwetabe mweno tulabe nga tuwe kulakulanya kubanga story nursing okuwangula tujja jongera mu sente ngaffe Airtel ebere yensonga ebere ngesolo okweyongera okuyamba kuba na Uganda yesebo of course timuli mu kwakulizo bulana like obwandi badiplomasi omuntu obo okulondebwa aneda kati waliwo mitendera gye tuyitamu okusunsula waliwo bajajeza abenjawulo abatunulira zino stories ne bakola background checks ne batunulira oba story yo ya elimu omulamwa oba ne bakusunsula wate muli nabalunzi kuno mwabaloze zako nola banda balunzi je abali gazi ekintu kiyamba community okuvaya atenga okwesa technology chili okay you can submit your story. Okay. Yes, Uganda aliyao atraba nga mulimi. Ye chance ne ahizo atajifirwa ndoza. Tasobola. Tetukirizwa kufira. Asoko isa enkole iyo kutundia ko emere ye. Yes, sebo amatoki kasoli. Kasitoko zisi omutimbagano okulaba nga okola business yo. Ngeyamba ku kubanga tatunda abayi na customer gwakola ki watu sake mmere. Exactly. So abali mu economy nga ajikola ki ajikula akulanya. Bibuzo tebabika kali bimubuza mboze ezo babanja bajetalia ila baitago kujetanira no kujikola ki okuba nti of course bagalo kujitambulira ko kuba kujijumbira bibuzo tebabika kali nedda sebo manye abasinga babitia aga masinga kunyuma tekerekero njitia ate bibuzo babuza binji nyone okay Airtel tujira banyone mu tekateka za kabaka na dange ni ya birthday run Era njagala okubajjukiza nti kabaka birthday run eriyo weekend eno nga 3 July mbakunga mugule tiketi za birthday run za gumo kitundu ofune kitiyo josobola ofuna osobola ogenda wali ku New Tax Park tuinawo service center Airtel oba wano ku ShopRite waliwo service center nawo oba kutobani center au kujija road na ono ofuna kitio oba si kyekyo osobola okunyiga kugenda ku simu yo nonyiga *185# no genda ku kabaka birthday run weri awo nosasula ogumu ekitundu kitio noja nojikime wampewo ku service center yaffe okay kale obudde bugina tusobolesa nno ndabe dakiika zino zitukoba naye like mudakike mukanjikuwe bridens baka akagambo kowereza na Uganda kula bakati saa zino akasembayo kansembeyo era nga nyongero bakunga bajje bagule tiketi za kabaka birthday run bambi mujje muwagire kubanga nenkola ya kuyamba kutumbula bya byobulamu kubanga waliwo program project ya eninga HIV AIDS by 2030 kick out HIV AIDS by 2030 so buli wogula ticket manya obo contributors okuyamba kweno project tujise mtu everenge ni successful so bakungira mwe bale tuwagira faba Airtel moyongere okwekuuma obulwadde wa COVID olunako olulungi kati ate abalabi fa balungi abadde yota TV kwe bali batu abalabi abalungi tuina bingi nyo ngaffe Airtel tuwaleetedde era programs zaffe ez'enjawulo mugenda muzira ne promotion tuinayo smart plan tuinayo micro merchant tuina projects nyingi ezigenda macho zenjo kudera nga bazemu okunchaza nyongera okuba nyonyola kati ate tuinza ogano kuchaza kati tuyanza nyo tuyanzege aba Airtel batulabire bagenda tubagala nnyo mwe bali kuba bannamukago nedde okola omukago nedde ota TV atera muno okutusulyanga omwoyo ono abadde bridens erinnya ddala ndi bwami okuva mu kampuni ya Airtel nga abadde akutuusa ku bubaka obw'enjawulo okuva mu kampuni ya Airtel the smartphone network tujja kunyola obubaka omuyawo ng'enteekateeka bwe zinaba zitambudde of course nyongera kwebaza bwebaza gwe omulabi waffe omulungi abadde atugoberera okuva gye tubatandikidde ku saawa 12 okutuuka ku zino essaawa ezigenda okuwerera essatu ez'okumakya ku kamera mwanyinanze Brenda Nakakande producer Miro Shafik mu control room muganda wange Sula Katumba wetambula olunaku olwaleero tubagaze olunaku olungi mubere bulungi mwerabe.